ategeezezza nga bw'agenda okufaafagana n'abantu bonna abanaagezaako okwagala okubanga ebiro beesimba ku Rebecca Etwala Kadaga naddala ku kifo ky'abakyala mu kibiina ki National Resistance Movement NRM ku kakiiko akaseeke. Ono asinzidde mu bitundu ebya disitulikiti y'Iganga ku ttendeke eyitibwa erya Bishop Wills PTC wakati mugenda mu maaso n'okubanga ebibala batema empenda engeri President Museveni gy'agenda okutambulamu bw'anaabanga akyaddeko mu kitundu kino eky'Obusoga omwaka ogujja ku ntandikwa yaagwo. Ono ategeezezza nti Rebecca Etwala Kadaga bingi by'akoze okusobola okuyamba abakyala mu ggwanga Uganda era ng'omuntu yenna agenda okubanga bw'ati amwesimbako bagenda kufaafagana naye kubanga bagenda kunoonya obuwagizi okutuuka ne ku muntu asembayo. Bino bijjidde mu kiseera ng'omukubiriza w'olukiiko olukulu olw'eggwanga Anita Among Magogo yalangira mu butongole nga bagenda okwesimba ku Kadaga naddala mu nteekateeka y'okulanga bw'ati amukwakulako ekifo kino. Kaakati Namuganza asinzidde mu Iganga n'alwoka abaako by'atangaazizza. Ku kifo kya Seeke akaaliwo ino era yankoba ati immediately nga Christmas ewoire aida kubanga abeeta mwena abalamusemu bulungi. Zera nakoba nti omutume tafa tiwe bakoba batyo nakoba nti ebigambo kambituuse ndooza mbituusiza bulungi. Ayankobye nti mbasabe nti mulingirire ino n'eriisa eryo era mwetegereze ino abantu abali kuvaire nibaide okusambirira ekibiina yakozesa ekigambo ekyokwepampagalika mu bifo byalowooza nti bazira busobozi era bakali kutegeera bifa ku kibiina kyaibwe kya NRM. N'olwekyo yabalamusa atyo era yabendeza Christmas enungi n'omwaka omulungi ogw'emirembe. Ono era ajjukizza gavumenti y'eggwanga Uganda okusobola okutuukiriza ebintu byonna byebadde egenza esuubiza abantu mu kitundu kino eky'Obusoga omuli enteekateeka ez'enjawulo ez'okulakulanya abantu ba bulijjo. Pulezidenti Museveni ze yasuubiza abantu okuva ddala emabega ne mu kalulu ak'omwaka 2021 okuba nti zinaba kubanga zituukizibwa. Agamba nti mu kiseera kino abantu ba bulijjo n'abakulembeze ku mitendera gyonna basaanye okusobola okweteekerateekera okulaba ku kyalo kwa Pulezidenti Museveni mu kitundu kino. Ekyesoka erikuwaako His Excellency Yoweri Kaguta Museveni President waimwe President waife ate ni chairman waife ekibiina aida kuba mu Busoga era nkobye nti mweteeketeeke bulungi tusobola okumwaniriza bulungi ino. Abandi vibe yafunye luyi ali kusaba ife Abasoga ku luno tusinze ku vibe nga ife bene kibiina kine ky'NRM nga twaniriza mwene kyatukulembera wano mu Busoga. Era nkobye ntaida kuhida ayogere ku nimwe ku radio abakobere program ya president nga bwenaaba era nimwe abali kwogera ku presidential pledges n'ekiseera kino mutuweereze presidential pledges.